Elhamdülillahi Rabbil Alemin. Vessalatu vesselam ala Resulillahi sallallahu aleyhi ve sellem. Esselamu aleykum ve rahmetullahi ve barakatuhu. Aleyküm selamu rahmetullahi. Tuvanirize nyo, ablabi bafe, abathureya, Islam Media. Unakorwa lero, ngabuli jo, tuzene programu ya fe, yevibuzo. Iranga, omwanjuzi, eromutesitesi nze Umaru Ssenyonjo. Ngalero mu studio, ndi ne Sheikh Salim Bosa. Ngayagendo kubera nga atudiramu ebibuzo. Wabula, tuongere okubebaza olw'obuyambi ne support yonna gye muwadde Thraya Islam Media. Kubera nga tuyimirizaawo studio yaffe ya Thraya. Era twagala bategeeza nti olw'obuyambi bwe mutuwadde biidhini Rahman, ebyuma ebimu byatuuse alhamdulillah. Era nga n'ebyuma ebirala insha Allah tujja bituusa era obuyambi tukyabwetaaga biidhini Rahman. Tusaba mwongere okutusapootinga era maaso awo insha Allah nga tukozesa enteekateeka empya gye twagala okwanjula tujja kuba tubanjulira programu zaffe empya ze tufumba biidhinillah. Ebyuma bino byemwatuwadde biidhini Rahman twagala tubikozese okuba nga tubatuusaako programu endala nyingi musobole okubeera nga mwongere oziganyulwamu insha Allah taala. Sheikh, nsaba obeere nga obakubaka bw'otutuusaako then tubeere nga tutandika. Bismillahi rrahmani rrahim, alhamdulillah. ولا عاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا أتوما يبزا الله أبو كيس الزك ما شاء نتشاء لبلم توم سبا سوك ساسراني مرين بدير وجتي ونبو في محمد صلى الله عليه وسلم أبرون جابت فلابا كثرية إسلامي ديا omukisa guno tegufunwa okubeera nti essaawa zino tuli mu studio ezimbibwa eya Thraya Islam Media. Tumwebaza Allah subhanahu wa ta'ala olw'ekyengero ekyo, ate ne tumusaba kitukuumire atwongere n'ebirala. Naye nga twongera kwebaza buli muntu yenna alina support gy'atadde ku studio eno. Tusaba naye Allah amumalire ebizibu bye, ayingire mu nsonga zammwe, ate abafuulire ejjana nga bwe buddira obwammwe. Amin. Mukkirize oluvannyuma lw'ebigambo ebyo, mbakubirize okubeera nga ffenna tutya Allah subhanahu wa ta'ala, kubanga mu kutya Allah mwe muli obuwanguzi bwa buli kintu kyonna. Tukulembeze nga kutya Allah mu nsonga zaffe, ate era mu kiseera kino kye tulimu twetegekera okuyingira mu nnaku ekkumi erisooka mwezi ogwa Dhulhajji, ez'omuwendo ezirimu emirimu gyonna emirungi. Buli ky'olinako obusobozi nkukubiriza okikolere mu nnaku ekkumi eza Dhulhajji. Olwa hadithi ya Ibn Abbas radiyallahu anhuma يَغَانْتِ مَا مِنْ أَيَّامٍ الْعَمَلُ الصَّالِحُ فِيهِنَّ أَحَبُّ إِلَى اللَّهِ تَدِيُّنَّكُ زِسِنْغَكُ وَغَلِبُوَامُ كُلِوَامُ مِرِمُ مِرُونْجِ نَجِنَّكُ كُمِي إِزِسُوكَ مُوِيزُ وَغَذُ الْحَجِّ إِنَّكُ إِزُزَاكُ نَعْنِيَا إِمِرِمُ جُنَّا أَبَمَنْ يُبُبُ السِّلَامُ بَلِنَا إِبَارَ جِبَكُ زِسَا نتي إِجْتَمَعَتْ فِيهَا أُمَّهَاتُ الْإِبَادَاتِ gyakuŋŋaanyizibwamu maama w'emirimu gyonna, omuli okusiiba, omuli okusaddaaka, omuli okukola buli kalungi konna. Tuleme kusuubira nti ennaku ezo ekkumi tusiiba busiibi kyokka, buli mulimu gwonna omulungi, kubanga nabbi teyayawula. Yagamba nti teriiyo nnaku zisinga kwagalibwa eri Allah mw'okoledde mulimu nga mulungi. Nabbi n'atuuka n'okugeraageranya omulimu ogwo ogukolebwa mu nnaku ezo n'agugeraageranya ku jihadi. Naye nga jihadi erimu okuyiwa omusaayi, erimu okuleka famire yo, erimu okuleka emmaali. Bwe guba nga omulimu guno ogukolebwa mu nnaku ekkumi gwageraaganyizibwa ku jihadi, kitegeeza nti tuli mu nnaku ez'ebbeeyi z'otateekeddwa kwebakiramu, z'otateekeddwa kugayaalirira koleramu ibaada zonna. Kusoma Qur'ani, asiiba, mwitirizo okusoma eddua nga mwesabira, musabira baganda bammwe,
saddaaka nnyo muyunga oluganda buli mulimu gwonna omulungi gw'olinako obusobozi beera ng'ogukola mu nnaku ezo ate ng'ennaku ezo za bbeeyi mwe muli olunaku olwa Arafa olw'ekitiibwa Allah lwe yajjuza eddiini yaffe ey'obusiraamu Allah yagijjuza mu lunaku olwo lwa Arafa n'olw'ensonga yetogeza n'olugayaalirira ne lukuyitako nga tolisiibye ate nga mu kulusiiba Allah akusonyiwa ebyonoono bya myaka ebiri n'olw'ensonga yetogayaala ennaku za bbeeyi n'ekirala ekiraga obwa bbeeyi bwazo Allah kwe kubeera nga yazirayira agamba nti walfajiri walayaalin ashir Allah yalayira ebiro ebyekkumi ebiri mu nnaku ekkumi eza dhulhajji n'olw'ensonga eyo ab'ebitiibwa bannyinaze baganda bange ennaku ezo tozigayaalirira buli sizoni buli wejja yongeramu amaanyi buli sizoni buli wejja ey'okusinza Allah baako kye weenyagira mu sizoni eyo kubanga tumanyi onoosobola okukola ebirala omwaka oguliddako oguli kusangawo oba tojja kubaawo bwebanga eddiini yaffe ekyo kyokka ekyokuba nti obusiraamu bwajjula ku lunaku olwo nga Allah bwe yagamba nti alyawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu alaikum ni'mati wa raditu lakum alislaama diina n'olw'ensonga olunaku lwa Arafa lunaku lwa kitiibwa lunaku lwa bbeeyi lulimu empeera mu maaso ga Allah subhanahu wataala mulusiibe mwenyagire empeera eziri mu kusiiba olunaku olwa Arafa ate era twetegekere okubeera nga tusala ebisolo twenyigire mu ibaada eyo ey'okubeera nga tusala ebisolo nga Allah bwe yatugamba nti fasalli lirabbika wanhar naam jazakallahu khair sheikh tukwebaza olw'entanda eyo gyotusibiridde tugeka tugende butereevu mu bibuuzo byaffe era nga omubuuzo asooka ye Bukasha agamba nti sheikh mbuuza ku miteeko gy'abantu Allah baagenda okubala olubala olwangu abantu okubalibwa kwabwe okwangu kugenda kusinziira ku mirimu gyabwe gwe ky'olina okukola nyweza tawhidi obeere ng'oyawula Allah wejje mushiriki ogoberere nabbi Muhammadin sallallahu alayhi wasallam buli kalungi konna kakole oyokirize kusaba dduwa ogaye nti Allahumma hasibuni hisaban yasira Allah nkusaba ombale olubala olwangu mu hadithi endala ya Ibn Abbas nabbi yatubulira abantu ba miteeko emitwalo musanvu abagenda okuyingira ejjana nga Allah tababaze nga tetababonereza mwimuli abo abatasaba kusomerwa lukuya abo bali miteeko emitwalo omusanvu tebasaba bantu kubasomera lukuya kinabbi sallallahu alaihi wasallam kye yali ategeeza nti omuntu bw'aba n'ensonga nga yeetaagisa lukuya ye kennyini yeesomere mu mazzi ekyo kikulagamu okubeera nti okusaba kwoggwe wakati iwo ne Allah kulina okubeera nga kuli dayirekiti nekirimu ekirala obutasaba bitonde birala kubanga omuntu alimu okwesigamira Allah neyeesigamira ekitonde ekirala kangende wa sheikh gundi ansomere lukuya lukuya yejja kukola gwe kennyini obukakase nti kino kyensoma Allah agenda kukola ki kakati abo abantu nabbi yaboogerako abatasaba bantu kubasomera lukuya n'ayogera ne ku muteeko omulala be bantu abateeraguza na binyonyi bw'alaba ekiwuka n'akivuunula bw'awulira ekiwuka ekisolo ekikaabye n'alowooza agenda funa obuki obuzibu ekiwuggulu n'aga waliwo afudde n'ebirala bw'alaba enjuki n'aga agenda kufuna omugenyi engalo we zimusiiwa agenda kufuna ki akati abo nabbi yabajjamu tebeeraguza na binyonyi obwesigwa bwabwe buli mwani bulimu Allah yekka n'atuuka n'okwogera ku bantu abalala abo bonna Allah agenda babala olubalanga lwangu beebo abantu abeetejjanja bisana muliro kubanga okwejjanja bisana omuliro adhabu kakati nabbi sallallahu alaihi wasallam naga nti wa ala rabbihim yatawakkalun abantu abo nga bo beesigamirani beesigamira Allah subhanahu wataala n'olw'ensonga eyo gweyitiriza kukola mirimu mirungi Allah ajja tubala olubalanga lwangu kasita onoobeera n'emirimu emiki emirungi naye abantu bagenda kujja mu maaso ga Allah oluusi ng'ebibi byabwe
bye bakola byenkana n'ebiki n'ebirungi kitegeeza omuntu oyo ajja kuba ali mbuzibu gw'okutuuka ku levo ekola ebirungi ate byenkana n'ebiki n'ebibi songa ekirungi kimu Allah akubisa mu kkumi ate ekibi bwe kiti ekimu era Allah akuwandikako ekibi ekimu kitegeeza nti ebyo akola bingi nnyo kitegeeza ebibi wakola bingi okutuuka okubyenkanyankanya n'ebirungi kati n'olw'ensonga eyo yitiriza kukola mirimu buli kalungi konna kawulira nti nabbi yakasomesa kano obusiraamu bukwogera ku bwe buti weeyise bulungi saddaaka sonyiwa abantu naawe yagaliza banno ebiki ebirungi ojja kulaba nga Allah otuuse mu maaso ge ng'olubalibwa lwo luweufu agee nti fadda yingira ejjana n'olw'ensonga tusaba Allah ffenna atwanguyiriza okubalibwa ate atuwewulira obuzito bwa akhira Naam. Jazakallah khair. Sheikh Mbuzo okubira agamba nti Sheikh okwefaananyiriza abasajja mu nyambala kwe kutya. Okwefaananyiriza abasajja mu nyambala kisookera ddala Nabbi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yakulimira. Omukyala yenna ayefaananyiriza abasajja. Era n'akulimira n'omukyala yenna oba omusajja yenna ayefaananyiriza abaki abakyala. Abefaananiriza atya ayinza obefaananiriza filibas mu kwambala engoye zeyawulidde abasajja n'osanga ng'omukazi azikoze kyazambadde okuba kwefaananiriza entambula weba enjogera hatta fi sautu ne mu ddoboozi n'olaba ng'omukyala yefaananiriza baki ne mu ddoboozi kasita okola eddoboozi newefuula omukyala Okay. Ni wefuru muki? Omukyala. Oba wefananiza abakyala. Kigana si buzali nga dobozi si buzali nalo ninga jezaako. Si lye lye dobozi lyo. Wabula ogezaako okwegira nga abakyala. Tolabanga yo oluusi for example kyali kibaddewo. Omusajja naye fuula omukyala ne batuuka n'omuwowa. Ng'omukyala. Ng'omukyala. Naye nga musajja. Butonde bwa musajja. Musajja yefananiriza abakyala mu njogera atufudde amaloboozi abasajja bamukwanye bamwogereza. Oyo yakulimirwa okitegedde akati ne mu nyambala ennyambala weefaananiriza otya omukyala naye efaananiriza abasajja engoye ezeeyawulidde nti z'abasajja kasita ozambala obeera weefaananiriza abasajja hatta n'abasajja kasita oddira ebintu ebyeyawulidde abakyala n'obikozesa oba ofudde maloboozi oba woosibye enviiri olwali tetulaba abasajja abasiba enviiri ne bateekamu ne dreads abasajja abiyingiramu yenna aba amaze okwefaananiza abaki eryo nno zambi ddene shek waliwo bana abakyala waliwo engoye ze bambalira munda nga mpale n'amala n'ateekako sharia ezera ziba z'abakyala waliwo engoye nga mpanvu mpale ya kikyala empanvu ekuuma ensa z'omukyala n'agisooka munda n'azzaako shariya ng'eyo yeyawulidde era baki bakyala eyo terina taabu n'ekyokulabirako senga omukyala addira ekkanzu ng'eno gye ndimu n'agyambala kino ate tekiriiko kugamba nti gye nnyambadde ya bba wange osanga abakyala abamu ali waka ali mu kkanzu ya bbaawe abafumbo babikola n'osanga omukyala atadeka esaati ya bba kasita ekintu kibanga kyeyawulidde basajja n'okyambala nabbi teyawulamu naga nti okujjako abafumbo aa wekasita weefaananiriza abaki tulaba abakyala bangi ali waka ayambadde ekkanzu yaani yabba kati newabeerawo ebintu nga tebisosola saidi zombi bikola ki bisobola okwambalibwa nga t-shirt olwo t-shirt nga omukyala n'omusajja bazikola ki nga wulaba jaketi nga jaketi tosobola kwawula nti eno yabasajja eno yabaki naye ebintu ebyeyawulidde ku basajja bokka n'ebintu ebyeyawulidde ku bakyala bokka buli bwobigwamu bwoti gwe omusajja oba omaze okuyingira mu kikolimo era zambi ddene omukyala yenna okwefaananiriza abasajja Jazakallah khair. Abalabi baffe tukakasa nti muwuliriza bulungi era ensonga ezo zitegeerekese bulungi. Ebyabakyala bimanyikiddwa n'ebyabaami bimanyikiddwa.
Ombuzo okusatu seka yagala kumanya oba obusilamu obukkiriza family planning. Family planning abantu abamu tugitegeera bubi. Naye bwe tuba tugenze ku family planning abantu gye bategeeza y'abazungu. Nti okuzaala abaana ab'ekigero. Kizaala gumba. Kizaala gumba. Nzaala abaana b'ensobola. Nze nsobola omwana omu. Ekyo kiri haramu. Ekira Allah yatugamba nti wala taktulu auladakum min imlaq. Temutta abaana bammwe olw'okuti obwavu. Wala taktulu auladakum khashiyata imlaq. Temutta abaana bammwe lwakutya kusuubira bwavu. Wane aye esooka ekugamba totta baana lwa bwavu bano b'ensobola. Ensobola babiri. Saagala. Enfuna yange esobola babiri. Eyo aya kyetegeeza. Kati aye eyokubiri wala taktulu auladakum khashiyata imlaq. Atidde ekijja mu maaso. Nasobola sijja kusobola fizi sijja kuzisobola. Kati bwe kibanga kitegeeza family planning mu kategori eyo ebeefuuse haram. Ebeefuuse ki? Haram. Era tekkirizibwa mu busiraamu. Niye oli bw'azaala nga spacing abaana. Oba ntegerekisi. Ayinza okuspacinga abaana oluvannyuma lw'emyaka ebiri. Myaka ebiri gyakuyonsa naga nja kuzzaako. Oba okubanga omukyala wa biso. Abasawo bamugamba nti munnaye tojja kusobola kuzaala. Isangawo emyaka etaano. Olikozaala omwana. Olw'obuzibu bw'alina. Asobola okubeera ng'abamulamu bulungi awona bulungi n'atereera n'alyoka azaala omwana. Asooka azaala omwana. Oba okuba ng'omukyala bazze bamulongoosa lw'azaala. Ne bamugamba nti tojja kusobola kulongoosebwa baana basuka okusinziira ku bulamu bwo. Zaala abaana aba basatu olw'okutya obuzibu obuyinza okukola ki? Ekyo kikkirizibwa. Naye bino eby'okugira nti abaana bano be nsobola okukomeka be nninako obusobozi. Kyova olaba Allah atugamba nti wala taktulu auladakum. Temutta baana bammwe. Nahnu naruzukukum fe tubagabirira mmwe wa iyahum nabo. Fe tugabirira mmwe. Ne bali abaana ffe tubakola ki? Ffe tubagabirira. Gwe tulabangayo mu nsi muno omuntu ng'alina omwana ogwo amulemye okuweerera, amulemye okulagirira, okwambaza n'okusoma takola ki? Tasoma. N'amugamba nti mwana wange ke wasomako n'omalako nasale. Komaawo obusobozi bukoze ki? Bugaanye. Naye ate n'olaba omusajja ng'alina abaana 15 nga bonna. Nga bonna abasomesa bali happy. Kitegeeza obulabirizi Allah yabukola ki? Yabulina. Yabulina ate era yabugaba. Kale ekyogamba nti abatono omuntu baasobola ekyo tekiriiyo. Nabbi atukubiriza kuzaala. Tazawwaju n'atuuka n'ogamba nti muwase abakyala alwaluuda abazaazi alwaluuda abalina omukwano. Fa inni mukaathirun bikum al-umam yawm al-qiyama. Nze ngenda okujja n'eggye eddene ku lunaku olw'akhira. Kitegeeza abantu ba umma ye. Nabbi sallallahu alaihi wasallam yabakubiriza kuzaala. Bayinjoze umma gwezaala ng'ozaala abaana bo ng'ate oyina n'enniya nti abaana bano balitaasa obusiraamu. Mugenda kufunamu empeera. Gwezaala n'enniya nti abaana bange Allah bw'aliba abampadde ne mbazaala mu nsi. Ono n'asoma Qur'ani, ono n'asoma kino balitaasa obuki? Obusiraamu. Otolaba Nabbi Sulaiman. Lumu yagamba nti agenda kwetooloola abakyala be. Kuba riwaya endala ziga yalina abakyala 10. Nti bonna agenda kubeetoloolamu ekireki kimu. Azaala abaana balwane mu kkubo lya Allah. Naye olw'okuba teyagamba insha Allah omukyala omu yekka bw'ati ye yafuna olubuto n'azaala. Kati Nabbi atuyigiraga nti abakugamba ekigambo insha Allah yahalizadde abaana 10 mu kiro ekyo kyonna balwanirira eddiini. Kati n'olw'ensonga eyo gwe omuzadde atulaba atuwuliriza. Leeta enniya nti muzadde Allah lyakuwadde si gwe.